Kati fe mutuenga sente tutekeye enjiri ku satellite oyo go sasira ne goto sasira enjiri emutukeko enenjiri bajulira enenjiri bajulira masabo enenjiri bajulira abagenda yo bajulira enjiri na yesinyangu basebo ne banyabu mbabulira enjiri ne muterera nange no nefuna kiboko zange nemu kama nantasa nchidemu mabavubuka abataba agala okubulira enjiri nange njibagaliza naye nina kiboko atenga tokoze bubi kuba Yesu tebamu kuba kiboko kubanga akoze bubi bwekito bwekitambula ujafuna akwasamira ujafuna akusibako ebintu ujafuna akwogerera ujafuna akuwala nanga temwina nakakwateko na akuwala ne paka kuwulira bubi akuwala nenenga akulanga ekintu eki njiri buli mulabe gwenyina mu nsi mulina lwa njiri na buli mukwano gwenyina mu nsi mulina lwa njiri nsanyukira mikwano gyange mwekubireko mu ngale z'amaanyi ate muzikubire mukama eza waggulu mulinnya lya Yesu buli mulabe gwenyina mu nsi njiri abamu babeera kuno genda y'omubuuze nti bugingo yakukola ki bafubye kanisa eno esaasaane ne balabanga tesaasaana ne bafuba nkubwa amasasi era tulabe bwe neesigalawo nago ne gatakola kati bafuba balina bye bateeka ku intaneeti ebyekisiru naye tukyaliwo ate weetuli tetulina gye tulaga kubira mukama engalo ez'amaanyi